Abantu bagenze ku Sheraton Hotel okwerabira ku bika by'emmotoka eby'enjawulo ezaaleetedwa mu mwoleso ogwateekeddwa aba Vintage nga bawagiddwa aba Vision Group nga bakira abantu beekubisizaako ebifaananyi n'okuzweka ebijolo obugumu bwe ziriko. Ezimu ziweze emyaka 40 wabula nga zikyali ku mulembe. Omwoleso guno gwetabiddwako abalambuzi okuva mu Uganda ne Nairobi era nga bakira beekebejja emmotoka zino okulaba oba ebizirimu bikola bulungi nga kubikebeddwa okubaddeko emipiira yingini n'ebintu ebirala nga Brian Lawrence omu ku balambuzi okuva mu Nairobi bw'annyonnyola. The interior we look for cleanliness, the upholstery, any paintwork on the interior, any woodwork, that should all be repaired. Omwoleso guno gwetabiddwako n'akulya abakitunzi mu Vision Group Susan Nsibirwa ng'ategeeza nti kirungi okukuuma emmotoka zino enkadde kubanga abantu bangi babadde tebalabanga ku mmotoka. Twawagidde omwoleso guno kubanga kirungi okulaba ebintu eby'emabega, kirungi okulaba history y'emmotoka enkadde, okulaba nti abantu bateekamu ssente. Omwoleso gwogeredde nga Tan Padlari yawangudde tiketi okugenda e Bulaaya oluvannyuma lw'emmotoka ye okulondebwa mu zonna ezabaddewo okubeera ng'ekuumiddwa obulungi ate ng'ekyali ku mulembe n'ewangula tiketi okugenda e Bulaaya okuwummula. Afua Nakityo yakusakidde Gulion, Lwabukedde TV.